Red Zone TV mbalamusizaako, mwebale kutuweereza abakulu sebo Patrick Sebambuulidde ne ttiimu gy'okola nayo, ate n'abantu abeegattira ku mukutu guno omuganzi ogwa Red Zone TV. Wano tufunirawo amawulire mangi nnyo ate agajja nga gasunsuddwa bulungi, so mwebale nnyo abeegattira ku mukutu guno. Abutuga emannya e Cape Town South Africa, nyongedde okubatumirako. Kakati kino ekiriwo si gwe gusoose, kati kano kabenja kakusatu akabaluseewo. Bwe twava nga NUP emaze okuwandiisibwa, Kibalama eyali nanyini kibiina ekyavaamu NUP yagenda okugenda mu kooti okuwaaba nga ekintu kyawaabira kirala ate nga n'ekiriwo kirala, n'alemererwa n'akomawo paati zaalinga bbiri ssatu era n'agwa butaka n'abivaako. Eyo ne tumuwangula era ng'alina amaanyi ga state, ate nno ye yalina n'ensonga ezaali zaagala okuba nga teziringa ezitegerekeka naye lwakuba yawaabira kirala ate nga n'ekiri mu ddiiro kirala nga tebikwatagana. Ne tulaba aba UPC abaavaayo okulwanira kkala, nabo ne balwanira kkala ne babategeeza nti kkala terina monopoly, wabula engeri gy'osengeseemu kkala ey'enjawulo. Era twalaba ebyokulabirako bingi nnyo ku colors, ne tulaba ne bendera oba fulaga ya Uganda n'eya Germany, ne tulaba nga bonna bakozesa kala ezifaanagana naye nga mulimu kamu akaawula ebendera eyo, ensengeka ya kkala n'akabonero akaŋŋaali, naye nga abaasooka okuba ne kkala ezo balina okusengeka ekintu kye baali ba Germany. N'olw'ensonga eyo tewali yagamba Uganda nti okoze bubi. Eyo ne tuvaayo. Waliwo akasajja bakayitaani kaneerabidde, kaagala ne kasiiga ekiyumba eyo ewankulukuku eyo sayidi eyo bakayita katugume, nako ne kagamba aa tuguddewo ekibiina ekipya, we yakigula we yakoma. Ne tutunuulira waliwo akabinja akalala akajja era kaali ka mwaka guwedde, ndowooza mwezi nga gwa musanvu, nabo ne beesumaalika mbu nabo baguddewo ekibiina. Ekyo kyayitaawo, na bano bazze nabo bagenda kuyitaawo. Ne Balamu yennyini yawandiisako ekibiina kya People Power mbu kyabakadde, kubanga yali akimanyi nti NUP egenda kwewandiisa nga People Power, naye n'akuba miisi. Kakati ate bano bongedde okutegeeza ne bagamba nti tebazze kulwanyisa Museveni, bo bazze mu kukola byabufuzi byabwe, era ne bagamba nti bajja kujja babuulira agenda yaabwe nga ebiseera biyiseewo. So tulowooza nti ekyandibadde kisookerwako bandibadde batulaga certificate eva mu kakiiko k'ebyokulonda. Ekyokubiri, tusuubira akakiiko k'ebyokulonda kajja kuvaira ku nsonga eno okwongera okutangaaza n'okususpendinga abantu bano, kubanga bakola teberi mateeka nti akakiiko k'ebyokulonda kaba kawandiisa ebibiina by'obufuzi. Ebiseera ebisinga ebibiina by'obufuzi agenda eba efaanagana kuba kuvuganya mu byabufuzi, era biba ne constitution zaabyo ez'enjawulo batunuulira waliwo ebintu ebijja bifaanagana, naye ebyawula lyerinnya, ennyambala, obubonero ne slogans n'emikono egiba gikutumiddwa okwetoola eggwanga lyonna. Ne basooka bakuwandiisa ne bakuwa certificate yo, awo ne bakuwa obuyinza okugenda olaunchinga. Naye omuntu bw'ajja n'alaunchinga talina certificate aba akulimbye. So bano bayaaye, era nga tuze tulaba abalala. Olaba aba DA baalemererwa ne bagamba kisinde ne balema n'okiwandiisa ne balema n'okiteekako ebibiina kitambuza kyakomaawo, nakyo kiri mu briefcase ya muntu. Twalabako ekibiina kya Muhoozi ekya Piraawo, nakyo kyafiira awo. Kati NUP ne People Power bangi ababadde balina amagezi n'obusobozi okusobola okugiyingiramu, oba tubadde n'abantu bennyini nga batudde mu NUP nga balina ofiisi ez'amaanyi mu NUP, naye twabatadde ku ttaka, bampuuga n'abalala bonna bakkakkanye nga babadde bali mu NUP muli munda nga kizibu n'okubeggyako nga kizibu, naye twasobodde okubeggyako ne bakkakkana ne bagenda ne bazungira ku birala. Therefore tewali nkyukakyuka egenda kubawo mu kino. Bannayuganda mubeere bagumu. Abayaaye balina okugenda ne basala amagezi ne babbayo ku busente bwa gavumenti balabe engeri basobola okubuzaabuzaamu. Ate kino bakireese kugezesa, waliwo abasindise bajje bagezese balabe reaction nga bweneebeera, naye nga bwe tulabye byonna ebize bibaawo nga kino bwekigenda okubeerawo, era tewali w'osuubira wonna webagenda kuddamu okulabikira. Weewaawo bajja kufuna bu platform bwa radio ne bu TV bajje boogere ebyekisiru byabwe, naye bo bennyini bajja kuzuula tebasobola kugattako. So mubeere bagumu. People Power mitima gy'abantu n'ekigendererwa, NUP mitima gy'abantu n'ekigendererwa. Ekigendererwa kya NUP ne People Power kyakuggyako Museveni ne gavumenti ye yonna ne sisitimu ya gavumenti ekyuke. Kakati atali ku mulamu ogwo ne bw'anajja ng'ayambadde, kubanga Bannayuganda twawula ente n'embogo, yes, twawula embuzi ku ndiga n'engabi, byonna tubyawula. Kakati tubaleke batambule nga batambudde, naye lwe baguddewo lwe basembye, era nga bw'olaba Mpuuga bwe yaggulawo DA, era bwe kityo bwe kigenda okubeera. Twali kyamaanyi. So Mukama bampeera omukisa. Zino empayipayi muzireke zikole bye zikola, naye okujja nga nga teweeteeseteese mu bantu nti olina ky'ozza okwanjula nti olaunchinga kibiina, naye ng'okutte akakoofiira ataya nga gy'otadde ku mutwe n'otandika okuwemulira awo, kubanga bye babadde boogera kubadde kuwemula kwewemula, so si bawemudde ate ne bagezaako n'okuwemula eggwanga. So tewali kyamaanyi nnyo kiriwo ku side yange, sina kyendaba mu kino. Bagambye tebagenda tebagala kulwanyisa Museveni, ebigendererwa byabwe si bya kulwanyisa Museveni. Abo bazze nsima ku byabufuzi kola kutya byali ku nsonga zaabwe. Kati abasindise amanyi kyaliko, naye era introduction yaabwe olaba babuukidde emizindaalo, ono ayogera, ono ayogera, ono ayogera, ng'olaba n'okweteekateeka tebeeteeseteese, oba fulaga ya Uganda n'eya Germany ne tulaba nga bonna bakozesa kala ezifaanagana naye nga mulimu kamu akaawula ebendera eyo, ensengeka ya kkala n'akabonero akaŋŋaali, naye nga abaasooka okuba ne kkala ezo balina okusengeka ekintu kye baali ba Germany. N'olw'ensonga eyo tewali yagamba Uganda nti okoze bubi. Eyo ne tuvaayo. Waliwo akasajja bakayitaani kaneerabidde, Kaagala ne kasiiga ekiyumba eyo ewankulukuku eyo sayidi eyo bakayita katugume eh, nako ne kagamba ah, tuguddewo ekibiina ekipya. Oyo yakigula we yakoma. Ne tutunuulira waliwo akabinja akalala akajja era kaali kamwaka guwedde, ndoza mwezi nga gwa 7, nabo ne beesumaalika mbu nabo baguddewo ekibiina. Ekyo kyayitaawo, nabano bazze nabo bagenda kuyitaawo. Ne Balamu yennyini yawandiisako ekibiina kya People Power mbu kyabakadde, kubanga yali akimanyi nti NUP egenda kwewandiisa nga People Power, naye n'akuba miisi. Kakati ate bano bongedde okutegeeza ne bagamba nti tebazze kulwanyisa Museveni, bo bazze mu kukola byabufuzi byabwe, era ne bagamba nti bajja kujja babuulira agenda yaabwe nga ebiseera biyiseewo. So tulowooza nti ekyandibadde kisookerwako bandibadde batulaga certificate eva mu kakiiko k'ebyokulonda. Ekyokubiri, tusuubira akakiiko k'ebyokulonda kajja kuva era ku nsonga eno okwongera okutangaaza n'okususpendinga abantu bano, kubanga bakola teberi mateeka nti akakiiko k'ebyokulonda kaba kawandiisa ebibiina by'obufuzi. Ebiseera ebisinga ebibiina by'obufuzi agenda eba efaanagana kuba kuvuganya mu byabufuzi, era biba ne constitution zaabyo ez'enjawulo batunuulira. Waliwo ebintu ebijja bifaanagana, naye ebyawula lyerinnya, ennyambala, obubonero ne slogans n'emikono egiba gikutumiddwa okwetoola eggwanga lyonna. Ne basooka bakuwandiisa ne bakuwa certificate yo, awo ne bakuwa obuyinza okugenda olaunchinga. Naye omuntu bw'ajja n'alaunchinga talina certificate, aba akulimbye. So bano bayaaye, era nga tuze tulaba abalala. Olaba aba DA baalemererwa ne bagamba kisinde, ne balema n'okiwandiisa, ne balema n'okiteekako ebibiina kitambuza, kyakomaawo nakyo kiri mu briefcase ya muntu. Twalabaako ekibiina kya Muhoozi ekya Piraawo, nakyo kyafiira awo. Kati NUP ne People Power bangi ababadde balina amagezi n'obusobozi okusobola okugiyingiramu, oba tubadde n'abantu bennyini nga batudde mu NUP, nga balina ofiisi ez'amaanyi mu NUP, naye twabatadde ku ttaka. Bampuuga n'abalala bonna bakkakkanye nga babadde bali mu NUP muli munda, nga kizibu n'okubejjako nga kizibu, naye twasobodde okubejjako ne bakkakkana ne bagenda ne bazungira ku birala. Therefore tewali nkyukakyuka egenda kubawo mu kino. Bannayuganda mubeere bagumu. Abayaaye balina okugenda ne basala amagezi ne babbayo ku busente bwa gavumenti, balabe engeri basobola okubuzaabuzaamu. Ate kino bakireese kugezesa. Waliwo abasindise bajje bagezese balabe reaction nga bweneebeera, naye nga bwe tulabye byonna ebize bibaawo, na kino wekigenda okubeerawo. Era tewali w'osuubira wonna bagenda kuddamu okulabikira. Weewaawo bajja kufuna platform bwa radio ne bu TV bajje boogera ebyekisiru byabwe, naye bo bennyini bajja kuzuula tebasobola kugattako. So mubeere bagumu. People Power mitima gy'abantu n'ekigendererwa, NUP mitima gy'abantu n'ekigendererwa. Ekigendererwa kya NUP ne People Power kyakuggyako Museveni ne gavumenti ye yonna ne sisitimu ya gavumenti ekyuke. Kakati atali ku mulamu ogwo ne bw'anajja ng'ayambadde, kubanga Bannayuganda twawula ente n'embogo, yes, twawula embuzi ku ndiga n'engabi, byonna tubyawula. Kakati tubaleke batambule nga batambudde, naye lwe baguddewo lwe basembye, era nga bw'olaba Mpuuga bwe yaggulawo DA. Nga z'obufumbo, olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga ssente zikuyita mu ngalo, w'oteeka ssente zifa bufi, b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga gugaanye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo, nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa Njeru ku lw'Ejjinja. Gwe anjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.